ebigambo byonna Bobi Wine byazzaayogera bana abaana baabikutte ne babikubamu oluyimba bw'obanga oli wankyukakyuka tuwagire bana abaffe akayimba tukatuulemu tukole challenge obaka bweyongereyo wulira akayimba gwe kalungi bitya akatengo katuweddemu tewali budde so futi soja lwana nnyo tolina budde mesagi yakatenga kintu kyanukudde pulezidenti yagamba tetuba na kutya yagamba ekisibye enkyukakyuka kwe kutya kyokanga betutyate be batusinga okutya katugwa kyalimu okutya takutya gwe ntya President, no way at this, I'm gonna be a nobody. Yeah, at this, the future of the meeting, my jaguma. President, yeah, at this, I'm gonna be a nobody. Yeah, at this, and the future of the meeting, my jaguma. So we got to fight inside this, I'm over.